ebibadde ku muzikiti e Nakasero. Ate ku Bulange Mengo, Katikkiro Charles Peter Mayiga avumiridde ebikolwa by'ettemu ebikyasa ensangi zino naddala ku bamasheikh, n'asaba gavumenti eyongere obukuumi ku bakulembeze b'Obusiraamu naddala jjajja w'Obusiraamu Omulangira Kasim Nakibinge. Olukiiko lwa Buganda olw'omulundi ogwokusatu mu mwaka gwa 2014 lutudde nkyaliira okwogera ku nsonga ez'enjawulo mu Buganda. Omulina ezali mu lusirika lwa minisita Basabasajja Esese. Lukubiriziddwa Sipiika Nelson Kawalyanga lwetabyemu abakiise okuva mu masaza ag'enjawulo abakulembeddwa mu Katikkiro Charles Peter Mayiga. Katikkiro awadde alipoota ku ntambuza emirimu mu Buganda, asinzidde ono n'asaba gavumenti enoonye abatta abasiraamu n'okwongera obukuumi eri jjajja w'Obusiraamu. Omulangira Kasim Nakibinge. Asasidde Sofia Namuti yamanyiddwa nga Mafina olw'akaseera akazibu kayitamu olulaba Meeje Muhammad Kigundu okutemula ku lwomukaaga olwa ssabbiiti ewedde. Tusaasira nnyo abantu be muli abaana b'abato ne bakyala be naye okusigira ddala bannaffe b'Amafina wetumanye obulungi. Katikkiro yalaze obweraliikirivu olw'obusambattuko obuli mu disitulikiti ya Kasese kyokka n'awabula gavumenti ensonga zino zikwate n'obwegendereza. Tusaba gavumenti ensonga zino ezikwate n'obukkakka era tukisaba emiziganye n'enjuyi zonna ate esala amagezi okuzigonjola ejja kukuteesa. Oluva abakiise baweereddwa omukisa okuteesa ku nsonga ezoogeddwa Katikkiro. Olukiiko luyisizza ebiteeso eby'enjawulo ne basabidde minisitule ey'ebyobulamu Emmengo n'abavubuka okuwa alipoota eya Mukenenya gavumenti okusobola okunoonyereza ku kitta bantu n'ebirala. Olukiiko olusembyeyo mu mwaka guno Lydia Nakigoli ne Ronald Kakooza bakusakidde ggule ino Lwabukedde TV.